Omulami wafe omwagalwa omulungi owa Agakagwawo Media. Tukwaniza ate olunaku lwa leero ku mukutu gwaffe ogwa Agakagwawo Media. Ogamba ki yonna yonna gy'oli mu tulabira. Tuzze olunaku lwa namwalako kwata ku Bruno ke. Olwaleero tusooka ate kusaasira ku Bruno ke eyaviiriddwako baby mama we oba mama w'omwana we ngano. Babadde bamuyita Briella yafiiridde mu ddwaliro ng'abadde alwana n'ekirwadde eky'omutima. Ate bwemaze bino ebintu byonna byonna okufaako n'omuwala byakonfamingiddwa Bruno ke nga bw'olabawo ku Facebook page ye bwe yapostinze n'agamba rest in peace, you fought a good fight. Bwe yamaze okupostinga bino ate amawulire agavuddeyo nti ba social media fans be ate bo tekyabayisiza bulungi kubanga bagambye nti Bruno ke yabadde nga tapostinga n'omuwala era nga tough sounding anywhere mu bulamu bwa Bruno ke ate kimposting such an ekifaananyi ng'amaze okufa kyeki yandibadde amurespectinga ate n'alekeraawo ate n'asigalanga alekeraawo okukola ki okumudisrespectinga. Abantu bamulumisa nnyonyo ne bagamba era Bruno ke obulamu obumala n'abaana ba Florida boogedde bingi. Bruno ke yagamba nti nga temunaba kwogera bingi bambi mumanye nti ono baby mama we yamusaba n'amugamba nti ayagala private life tayagala ate abeene nga mpostinga nnyonyonyonyo ku social media. So kyovalaba temumanyi ate mwali temumulabanga. So naye abantu bo tekibaganye kwogera ne bagamba no this is wrong, this is Bruno ke has not been in the lives of this girl and her daughter. Rwachata avuddeyo olunaku lwa leero neposting ebifaananyi bye ate naposinga n'ebifaananyi by'omwana. Bagamba ne boogera naye Bruno ke yagambye nti mumuggyeko akajanja ye yamanyi private life ye. Bruno ke agambye nti mumusonyiwe mumuveeko ate temudda mumwogerako nnyonyonyo ebintu bye mutamanyi nnyonyonyo kubanga yagambye nti arespectinga baby mama we era ayagala arestinge in peace bye mutamanyi temubyogera. So bwatyo walabise Bruno ke mu busungu obungi. Twagala kugamba nti condolences to you, our condolences to you Bruno ke and your family and your daughter. May your daughter's mother's soul rest in eternal peace. Sign out, Agakagwawo Media.